Ndowoozayo bize biyitinga ku social media nga bagamba nti omukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine bwe yafuna ssente, ghetto takyagirimu, era tali nayo. Abakyogera ekyo balalu, babuliddwa byakukola. Wangi? Buli woolaba ayogedde ekyo aba mulalu nga talina byakukola. Golowooza lwaki opponent wa Bobi Wine tayogera kintu ng'ekyo? Naye kati oyo Anita yafuuka opposite every time. Kwegamba tuli ku positivity ye, eva aba ku let me tell you, towulirizanga bigambo bya muntu eva aba opposite. Kakati Anite yafuuse kyongerezebwa. Otegedde kikyatugamba? Kasita yayogera Anite nti naayuma okumuwangula, Ayume yaleeta Bakongo mu kalulu, oyo yagwa yasigala kwepena bwati. Anite talina kyagamba nanka bw'omanyi obusungu president bwali ku muwala oyo, yamulimba nti nze gateway to West Nile. Bobi Wine yakabakuba. Naye gwe kati gwe mbuuza nti Bobi Wine olowooza alina percentage ki? Ayimiridde atya ku opinion poll mu West Nile? Tutandikira awo. 90 90 mu West Nile, Bobi Wine ali ku 90. Bino mbigamba aba movement. How is that? Anti opinion poll, kye bayita opinion poll, ne mu America bibaayo nti Trump yatandika nga ali ku 80, bagenda okuggwera nga se ali ku 40. Bino mbigamba aba NRM bapuulinga sokisi nti akasajja mu West Nile kali ku 90. If you don't work hard mu 30 days, era nsaba President Museveni addeyo mu West Nile. Kati kankubule, teri muntu yakulya mu ghetto asobola kuva mu ghetto mind. Otegedde? Kyobala President Museveni eva buli wazuukuka anyumya story z'eruweero because Luweero is part of his thinking. Tosobola kubeera mu kifo over 10 years, even 5 years. Eva ne waaba mu Amerika ng'anyumya tebannanga Uganda tulina kasooli, naye ne mu Luweero eyo waliyo embuzi. Luweero ejja mu bintu bye. Bobi Wine newoba ofa otya, tasobola kuvaamu ghetto. Kiringa Schwarzenegger. Era nze nsekera abagamba. Bikolwa ki bye yali akola ng'akyali mu ghetto nga nekata akyabikola? Ani? Bobi Wine. Biruwa? Entambula togiraba nti nno entambula yabeekulya Kololo. Bobi Wine amaze emyaka emeka, oba 4 oba 3 mu parliament, naye olaba yali atumenye wano nga yeewandiisa. Omusajja alina akantu katambula kalinga kagundi kamera za gundi za camera trick. Ekyo ekintu ekololo wali wasolo leeta Mugisha Muntu olabe namala agezaako kitambula agweri nemutwala ku oxygen. Tolaba nti yagenda mu ghetto n'akulaga nti azimbye ekizimbe Ssemakokiro? Singa Bobi Wine yavaamu ghetto, teyandize Kamwokya ye waliwo ofiisi ze. Ava eri mu mansion najja waliwo ofiisi ze n'asiba e Kamwokya. Omuwandiisi omu yagamba, "When you fail to prepare, be prepared to fail." Bobi Wine waba preparinga era nayitamu. Kati ogamba ki kyebaita okukula n'okulakulana? Byenjawulo ki ekirimu? Okukula kwe kufuna ekisenge ku nju ya kitaawo. Omuntu wokula ova ewamwe nokola ki? Bobi Wine waba yava mu ghetto nalaga nti omuntu osobola okuva mu ghetto n'ofuuka omuntu era n'ozimba awantu. Buzibu ki obukirimu? Anita gyakikira gyasula buli lunaku, yakera naava okujja okukiikirira abantu, oba naye yafuna walala wasula e Kampala. Omuntu oba okula okulaakulana. Balekerawo okwekwasa ensongasonga ez'ekidongo. Bajja mu bantu, bajja boogera ebino nabiri, Bobi Wine nakoze bwati ne bwati. Eyo si ensonga. Music wa ffe tuli badongo, eh? Music wa Uganda buli myaka 5 akyuka. Kitegedde? Akyuka mu nkuba oluusi, oba mu nnyimba, oba mu nnanga, oba mu ntegeka, naye ng'akola ki? Akyuka. Kati abantu nga Bannayuganda buli myaka 10 bakola ki? Bakyusa endowooza. Anite oba oli mu gavumenti ngakola kwogera birungi gavumenti byekoze saa zonna, oba nga oli mulimi nga walima muvule myaka 35, oba otema oba osala mbaawo. Kati gavumenti eno nyonyola bunyonyozi nti ekkubo ly'esalama eddungi ligenda ku Referral Hospital ffe twalizimba, essomero eddungi bwe tufe lwaki so nga busonzi. Tonyonyola kati saa zino tonyonyola. Okay, ndowooza ebigambo by'omuyimbi Victor